Mu Uganda ebyuma ebiri mu kebera DNA ebituufu. Ensangi zino ensonga z'okukebeza abaana zikutta akati wabula ekyennyamiza be baabagenda okukebeza abaana baabwe ate ne bakomawo nga bibatabudde. Ekisinze okwennyamiza bannayuganda ku mitendera egy'enjawulo kwe kubanga buli muntu agendayo kizibu okukomawo ng'abaana bonna baabwe. Ndi wali nkanika mmotoka yange, siibye ndi wali ndi mukwera nguudo, siibye ndi wali ntembe yanziruka na migugu, siibye mu kyalo nga neetikka kutiya za lumonde. Kaakati ne nzaala obwana ne mbutwala mu ssomero mwene embeera eyakaweereege. Omanyi mu Uganda buli kimu kisoboka, ate kati ngaffe abali mu bantu tutasufuna okweralikirira n'okwennyamira. Ky'oba olyawo waliwo ekikusika ekiri emabega waakino, tekyewuunyisa buli avaayo kuba akakebeza abaana si baabwe. Bannayuganda bagamba nti waakiri gavumenti kino yandikifudde kya bwereere, buli munnayuganda n'asobola okukebeza abaana. Bannayuganda, njagala okubuuza eggwanga lino, oba pulogulaamu zonna zizze zibeerawo nga gavumenti eziteekawo ku bwereere? Gavumenti yateekawo okukebera siriimu mu Uganda. Baali badde batuteereddewo enkola ey'obwereere mu gavumenti wano mu byobulamu mu Uganda nga DNA ya bwereere. Lwaki otugamba nti ya mitwalo nkaaga DNA? Kati nze omunaku atakwatangana ku mitwalo nkaaga omwana wange n'amukebera ntya? Kyokka newankubadde guli gutyo, wabaddewo okukubagana empawa nti kino wandibawo omuntu akivujjirira n'ekigendererwa ky'okwekolera ku nsimbi. Bagamba nti wawulikisewo n'abantu abamu abatandise okuteeka sente mu programu za TV ne radio nga bakubiriza abasajja okukebeza abaana baabwe. DNA mu Uganda ebintu ebyo bya kifere, era nkubiriza bannayuganda bannange mwenna nti bannaffe nga bwe nzize mbagamba nti buli mulembe gunyina omuntu abalabula ti ababbi baabo kole y'ekibbi okubba abanaku bannayuganda mu ngeri ey'ekigenderere. Olwaleero gwe bw'otunuulira ensonga zonna ezibadde mu Uganda, kati DNA eriko era bali eri bannaffe mbuto baawawudde dda. Abantu baba batunda obubanja, batunda obubuzi, batunda endiga, mujja na kutunda embaata, kubanga ekibaleetedde omutawaana butamanya nti gano agabbi agali waggulu eyo tulina ganaabira mu maaso. Ekisinga okweraliikiriza ennyo nti ate waliwo ne pulogulaamu ezikunga abantu bagende bakebeza abaana omuki DNA. Tetwatandise okulowooza nti ekintu kino kyavudde ku mulamwa gw'okulumirirwa bannayuganda oba bannansi okuba nti balabirira abaana abaabwe ne kidda ku mbeera ya bizinensi. Tikiraga ki nti buli muntu alina ekigendererwa kye eky'enjawulo kati agenda kweyambisa kugana omukutu oguliwo kulaba ng'akyankalanya amaka, bakyankalanya eggwanga n'ebigenderako. Kuba toyinza kuŋŋamba nti omuntu yagenze neyekebeza abaana kumi bannassi babe. Basabe waakiri abantu badde ku nkola ey'eddo bagiyita ey'ennono ey'okwalula abaana kuba byo byabwerera ate nga byesigika. Edda twayinanga enkola yaffe eyali ey'okwalula abalongo nga omwe mwe tuyita okwalula abaana ab'omu kika ekyo ne tumanya nti abano baamuwonge ddala. Naye kaakati ntuuma bannakacwa, bannalubega, bannayiga, bansamba ate ng'abaana b'entuuma baamasembe yabazaala. Kati nze b'entuuma nsamba, yiga, lubega n'ebirala. Kaakati nga ffe tugamba nti eyo enkola ey'okutufiiriza, ne nkwata akabanja ka jjajjange Gomba wali empenja akuli ebijja bya kitange, ne nkalekera omwana atava mu nda ya jjajjange. Kaakati eyo enkola enfu. Obedda twayalulanga abaana ne tukwata akalera ne tukaalula ne tumanya nti ono omwana wa famire eyo ani yakijjawo? Gwe omuganda wa wano ani yakujjako okwalula abaana? Olyoka ogende mu bafere aba DNA. Famire oba buli kika kyalinanga enkola yaakyo oba birina enkola yaabyo. Bwatya bwe bakakasa nti omwana ono wa kika kino, omwana ono wa famire eno, omwana ono azaalibwa gundi. So nze nkakasa bulungi nti famire ezimu ezikyatambulira ku nnono n'obuwangwa oba olyo zikyalina akasenge jjaako butya zisenge jja abaana ba famire eyo oba ab'olulyo luno. Waliwo n'abakunze bannayuganda okusimbira ekkuuli enkola eno kuba bo bagamba nti esattulula busattuluzi maka g'abantu. Bangi baagala tusigulako bakyala baffe tufuuke kweggamba abantu abatakyayina mugaso ate n'okwonoona amaka gaffe mu Uganda, kuba be bamala okukuggyako amaka. Omuntu atasobola kukulembera maka go kitegeeza tosobola kukulembera ggwanga. Bayinza okuba bati kati ebyuma ebikebera DNA nga bagatagawo bizinensi ekebera DNA. So nekyo tukyekenneenye nnyo bulungi nti bandiba nga bali ku katale nga baleese ebyuma bingi ebikebera DNA. DNA yasookera yali 25 ku 3 kati yagenze yalinnya 6780. Kitegeeza kati waliwo bizinensi ezuuliddwa mukebera omusaayi ensonga lwaki olabuliriza ti zezijja ziba negative ziri negative abantu bakyamuukirire bagende bakebera omusaayi. Naye ekyobulabe ekirimu nti bano abakola bizinensi bagendagenda okumaza nga boonoonya amaka g'abantu, boonoonya obulamu bw'abantu. Bwe twogerera ng'embeera y'okukebeza abaana bangi kati batambuza kannaginnagi. So bano gwe balina okwegendereza ennyo ne batakyamuukirira
kugenda kebera DNA.